Embera bwetyo bwebadde nga batuze ko n'abazimya moto nga bafafagana n'omuliro mu ttuntu lya leero ogukutte essomero erya Skies High School erisangibwa Endejje Kibutika mu zooni ya Mirimu mu munisipaali ya Makindye Ssaabagabo. Kigambibwa nti omuliro guno guvudde ku kiyungu ekibadde kiriranye ebisulo by'abayizi ko n'ebibiina era nga wano ebintu by'abayizi bingi bitokomose. Nenga tufunye ko ku mawulire nti omuliro gufutuse mu ffumbiro. Eky'omukisa omulungi tetulina abaana baffe bafiiriddemu newakubadde ng'ebintu byonoonese ebisinga obungi. Ne twebaza nnyo abatuuze abakoze omulimu guno okubeera nga batakkiriza ebyo ebiwonyeewo. Abatuuze bakoze omulimu ogwabo ogw'amaanyi ne badduukirira ne bazikiza. Naffe ng'abakulembeze we tutuukidde ku site okubira emmotoka ebizikiza omuliro tusobole ate okubaako we bijja okututaasaako. Omuliro tuzze misinde ne twewaayo ne tufulumya abaana ne tufulumya buli kimu ne tulwanagana n'omuliro mpaka ddi mpaka fire egenze okujja ng'omuliro tugumaze amaki. Wakati mu kubalukawo kw'omuliro guno abamu ku bayizi balumiziddwa era ne baddusibwa mu ddwaliro ng'eno twogeddeko n'omu ku bakulembeze b'ekitundu kino Farida Nalwanga n'atubuulira ku mbeera y'abayizi bano. Tuli wane eno kuzanta FSC 4 okubeera nga tugulondoola abaana abaleeteddwa wano oluvannyuma lw'omuliro ogwakutte essomero mwe babadde basomera. Naye abaana bano tebali mu mbeera mbi ku ssaawa zino naye kisinga okubaluma era kibakaabya okugera nabo ebitabo byabwe nga babadde mu bibiina ebibali ebyakamalirizo ebya siniya ekyo ekibiina kya siniya 4 naye tugezaako okwogera nabo nti obulamu kasita busigaddewo tulabe engeri bagenda okuddamu okubeera nga basino bakwataganya emisomo gyabwe. Amyuka omwogezi wa polisi mu Kampala n'emirirwano Luke Owesigire ku lukomo lw'essimu akakasizza omuliro guno era n'ategeeza nga bwe gwavudde ku kiyungu ekiriranye ebisulo by'abayizi songa okunoonyereza kwatandise dda. Essomero baliyita Skies High School Kibutika Makindye Ssaabagabo muliro nga gukutte era nga gutandikidde mu kiyungu ne gusaasaana mu bisulo by'abawala. Tewali afunye kubitawo oba bulabe bwonna mbona mu muliro guno naye ng'okunoonyereza kutandise wabula nga tukitadde ku bulagajjavu obw'essomero obutaawula kiyungu bisulo by'abawala. Bo abamu ku bayizi b'essomero lino abataasiddwa okuva eri omuliro tubasanze bakunganyiziddwa mu kyaki emu mu kitundu kino era nga tubasanze mu kiyongobero. Wabula tuzze tulaba omuliro ogw'emirundi egiwerako nga gukwata amasomero wabula nga n'okutuusa olwaleero abakwatibwa ku nsonga eno bakyalemereddwa okufuna ekikolebwa ekyenkomeredde okumalawo ekizibu kino. Lubega Sadati, Nabukenya Mebo, Delta TV, Amasukulum.